yali alotera okubeera onako leo twagala okutunuulira biki ebireetera abavubuka okwawukana ku birooto byabwe babeera nabyo mu buvubuka bwabwe nga butandika. So essaawa zino ndina abavubuka bano bwemulaba wano wendi nabo bano abavubuka bazanya sinema be bamu ku bavubuka abali mu birooto byabwe bali mu kuexperiencing ebirooto byabwe essaawa zino bazanya sinema emanyiddwa nga Wako bagenda kutubuulira first of all sinema eno ekwatagana ku kikatulabaga trailer kano n'oluvannyuma tukomewo. Your sister has a silent enemy. Hello, how are you feeling? I feel much pain in my stomach. Which is cancer. Anyway, I didn't see why it's in time. Yes, that's it. You know, I have some money, but I want to make you do something. Maybe I'm going to pay to you. Give me the money. So now you want to shoot me. Isawa zino kansoke no na trina anyi wano ugambo cha mkulu njendi se ugambo njendi buronji nyo kati njaga lotu nyonyole first of all Wako as a movie ye kuata gana kuchi Wako nganze director wayo ni writer Wako basically kuata gana ku psycho cancer kukulo mamitanda kukulo wanavana enimu mbuka mwita Wako asuna mslams ghetto ya janga ngavule mkomera ngile usanga sitawe amurwadi na mbuka mduwadi ngile kutuzizwa nga ina kukuru katika ino kuyo nyaka jako naka mujanja wakua mna ya wata wa singa tuwa manya anything about cervical cancer katika kubaka chivo mwisa mmovie no mwagala kutusa mubantu mu society tuwa gala bantu wa manye kukuru wana bana yaani sikuanga itoke ya bantu wa ulea cancer tuwa gala nyo umulamu echechidu umulamu kwa cervical cancer abantu wa kutege katuge na kuta kumulamu wa fe tutu nulia vichie vile mesa abafubuka okulemera ku kiroto kye nakivaako nadda ku kirala kansokere sayidi eri gye nje saatuuse amanyago otubuulire n'ensonga lwaki olowooza abavubuka bava ku birooto byabwe nze nabatanzidana ekisookera ddala nze kyendabaze njogera ku sayidi yange ng'omuzaji wa film ekisookera ddala nti ku mulembe guno ogw'abavubuka kuba naye ndi muvubuka wadde ng'emyaka gigenda gisukasukamu ensonga esookedda nti abaana baagadde nnyo ssente